wategeddeko nti presidenti waffe yafudde gwama Magufuli bamuyita John Pombe an president wa Tanzania Magufuli amanyago badoga manyi omukulembeze wa Tanzania nanyolwe dwanyo olw'omusajja oyo Magufuli okubanga yavudde mbulambu ensi eno naye ab'enganda z'omugenzi n'ab'emikwano gy'omugenzi Magufuli mugume mukama yagaba ate yajjawo wala Magufuli ye mukulembeze afukidde ebbanga lyona ng'ali ku ntebe era ekisanja kino eky'omwaka guno takimazeeko naye katusabe mukama amulamuze ekisa amuwe ekitangaala eky'olubeerera ate amuwumuze emirembe era ebyamusobako byonna mukama amusonyiwe n'ab'enganda z'omugenzi abaana be baganda be mikwano gye mukama abagumye abayimbi nga Diamond ne Harmonize Diamond Atram musaasira nnyo Diamond Atram nkusaasidde nnyo muganda wange wamu abayimbi bonna abali e Tanzania kitalo nnyo ne bakomedians ab'enjawulo abali e Tanzania kitalo nnyo mukama abagumye mukama banazeeko amaziga mugume ba mukama yagaba ate yakolaki yajjawo mukama abeere nammwe mukama abakumye abasaasire ne omugenzi pulezidenti waffe Magufuli mukama akuwe ekiwumulo ekyemirembe ekitangaala kikwakire lubeerera. Ensonga zezo mubeere bulungi.